Bino ebimu ku bikonde by'oluzannya lw'akamalirizo mpaka z'eggwanga zibadde zifundikirwa mu kizimbe kinene kye Lugogo. Badde ebikonde birabiddwa abantu ab'enjawulo nga Kkiraabu ya Lukanga abatuusizza okuba ebikonde abangi ku luzannya lw'akamalirizo be beetisse engule y'ebikonde bino. Kkiraabu endala ekoze obulungi badde ya UPDF era nga bano nabo baweereddwa ekikopo. Wabula ye Lukanga nga gwe mulundi gwabwe gusookera ddala empaka baziwanguddemu kapyata wa boda boda ebakwasiddwa pulezidenti w'ekibiina kifuga ebikonde Moses Mwangi. Kazino mamulonderwa abakuba ebikonde abagenda mu ttiimu y'eggwanga ssaako kati abeegatta mpaka za Champions League. Abantu ab'enjawulo basiimye omutindo oguzannyiddwako ebikonde bino wabula nga baagala gavumenti eyongera ensimbi mu kibiina kifuga muzannyo guno kisobose okwongera mu kugutumbula. So nze nga pulezidenti musanyufu olwa kino ekibaddewo era zzamu amaanyi ba boxa nti tugiving up sigaye nga tulwana mpaka tunayambusa ebikonde. As a legislator representing the youth, my task is to ensure sufficient money is given to the youth to support them. And boxing, to be honest, is one of those sports that is extremely marvelous in the country. I mean, you can say we have athletics, netball, we have boxing. I mean, they range between. We have great talent from the youth. You can be able to tell, even with the raw training and things, you can be able to see tremendous training and talent from these youngsters. Bo abamu ku bikobi by'ebikonde abadde mmeguwa benyumiriza mu kye batuuseeko ng'abandi balaze ekitone we kibatwala. Fight yange eno tebadde mbi naye just ekibadde kinkalubirizaamuko akatono opponent wange abadde muwanvu ndoze abadde asinga obuwanvu muwai. Kibadde bulungi okuluwangula si kwe kuzannya kubanga gwe gunsookedde emyaka gyonna omukaaga eno ebadde nga aspiring gye ntandikiddeko eri nkoze bukozi training za weeks ssatu naye mukama asobozesezza okutuuka ku buwanguzi ekyo nkyebaliza mukama. Fight yange ngiwangudde ate ono omulenzi gwezanye si gwe gusoose omuwangula wamaino akamuwangula wiiki ssatu emabega nga tunatandika zannyo open. Ebikonde byetabiddwamu abalenzi n'abawala era nga Masimu Kankusi omu ku batendesi b'abawala yawangudde ekirabo ky'omutendesi asinze ku banne mu mpaka zino. Jesu Manja, Ita TV, Amasukuru.